Bobi Wine principal era koti ezemu ne muyita buto ku musango gwa Male Mabirizi gwe yatwalayo nga gamba nti Bobi Wine diploma gye yafuna e Makerere yagifuna mu bukyamu. Mujukira bulungi emabega kwawo koti yayita Bobi Wine. Wabula Bobi Wine efunda bbiri teyalabikako mu koti yasindikayo ba lawyers be. Wabula kuluno koti egamba nti Bobi Wine baagala alabikeko mu koti ennaku z'omwezi asatu guno omwezi. Asobola okubanga abitebya ku musango Male Mabirizi gwe yatwalayo nga gamba nti Bobi Wine ono omwaka gwali gwa 12 Bobi Wine yayingira e Makerere ne bamuregistering nga student wa MDD era yakola diploma mu MDD. Wabula yayingira e Makerere ku machiwa age and race scheme. Male Mabirizi gamba nti mu biseera ebyo Bobi Wine yali wa myaka 2 era okuwa machiwa age and race scheme wali supposed okuba ng'olina emyaka 25. Yesonga lwaki Male Mabirizi agamba nti Bobi Wine diploma yagikola mu bukyamu. Era Male Mabirizi yatwala n'essomero lya Makerere mu kooti n'agamba nti baveeyo bayogere ku songa za Bobi Wine lwaki bamuwa diploma mu bukyamu. Lwaki bakiriza Bobi Wine eyali ow'emyaka 2 n'ayingira e Makerere ku machiwa age and race scheme. Umusajja ye alemeddeko tetumanyi oba bino binagwa bitya. Wabula Bobi Wine bagambi ayina okulabikako mu kooti ennaku z'omwezi asatu tebaagala kusindikayo lawyer we, baagala ye ng'omuntu asobole okubanga alabikako mu kooti. Ensonga z'obwezi tyo bwezikyali ku principal tetumanyi oba principal agenda kikwasaganya atya. Wabula kyonna gye kiri principal agenda kuba akimaliriza kuba ye mukulembeze w'Abannayuganda era akyali ku hashtag we are removing a dictator. Principal tawedde mumanyi era namwe Bannayuganda bagumya gamba nti tukyali ku buwanguzi bwaffe. Wabula kyagamba gamba nti fenna tulina okubanga tukolera wamu tumanye nti omusajja tumujja mu ntebe kuba obuwanguzi bwaffe. Oyo ye Bobi Wine bamuyise mu kooti. Tuvaako ku mukutu The Buzz UG. Gwatana ba kusubscribinga onyigene ukadeka notification osobola okubanga ofuna updates zonna zonna wano ku The Buzz UG. Baganda baffe abali mu diaspora mwebale nnyo kyomukola kyamaanyi ddala, obaka bamwe tuba tubufuna bulungi ddala. Gwe ayina opinion yo genda mu comment section osobola okubanga okomentinga ku songa zonna nga bwe ziri wano ku The Buzz UG. Nga bwe kimanyi bulungi nti buli omu abeera ne opinion yo ku songa nga bw'aba aziwulidde. Tovaako ku mukulu The Buzz UG, amawulire tukyalina mangi ddala ag'okubatuusaako.